Semakula mulwade. Alusa jeziri ya wafe mchika. Sukari jari ya wafe mchika. Angiwa mweja waliyo. Pressure jeziri. Kati semakula ya lwala da sukari. Semakula ya lwala da pressure. Atenge mtu ya febe ndongo ya pressure. Na yu wababu na yu na achira banga chimu yamba. Again and nature to wali problem. Nekati na yu wachira bienti ya badi ateka mwa genze. Na yu wachambali wachulili. Umuntu wakufida yu wano mchimina chino kusawe yunga ya inemi yake yu grade 4. Chamanyi nyo. Kubanga bako ze wai sabali sewo mkururo. Mze musa bafuko mkuzi. Na yoba yoshio ze zo kutende kabana. Habana balanzi. Kumanyi ge. Oba kumugongu ge kubeka wa iti lako kuliachi. Kuntuyo ze. Baba deba ziri yako. Baila fenatu hali products ze. Kusawe ne chandi bade chikulibwa. Mayinja gene maso. Nukuleta. Okurukurutinga abachi. Abayimbi. Abayimbi. Ye Mayinja ne Catherine. Baina experience mu music bache manyi. Bamanyi nti abana jebali. Okuimba tekukuma. Walu wano yalese. Sima ya lusuku wa seminti. Sima ya... Chenjiringe nda bilu amu. Baba imbi badja bumbu. Lusuku wa seminti. Sima ya matoke mawati. Oyone ijari. Vamukua hativa mutekeyo. Mwana wafusu la kumararo. Mwabati badja kudamukuli. Emele we guwao. Interesu wa ntioze kwe chandemu we deo. Mwakena kupoka la stingulia. Musaba ageninga mgolden. Atendekaba na ababa kuzechi. Bivarese. Program ene kutusiwa ziwa and sons suppliers webikozesewa mu kisenge ngofule kisenge kyechenja wulukira bikebulunji gula masuka malunji bed cover duvet mosquito nets towel ne kalonda ina agwa mukweli basangwa kumukwana kid ne namba yesimu weli wansawo sozo properties agula ebintu ebikozeko ebyo munji restaurant gym saloon labichali mu mbera nunji gende kireka kamuri road oba mukubire ko ku namba yesimu jola bawo arapex tire adhesive and grout eri ayagala kusibata yoze zinywere mudiro ku rubalaza mu kisenge oba mu kinabiro oliwa dwaliro oliwa kedi obechifocho nacho yagalamu obugumu obwenja olwechirungo ekitekebwamu amwetaze gena mu hardware ya ekuliranye seed entire center kusalama road kosane namba ze simu nga uzaba wansawo ku screen yo bakubireko tojja kujusa Mariam Masa mchara muyimbi mchara mzadde afayo nyo eri abana aina music mulungi atabuulirira genda ku YouTube channel Mariam Masa obelenga tofuna obuyimba we obwenja ulo nobubaka obubulimu omulungi atulaba tu sinzide machindi emisana galero tuli ku H&M restaurant awutufuna kamera akalunchi katife mumbere nonga tuli mu kisibo kamera tujja kafuna okufutali eddakao nenga abantu abenja bali mukwefunira kamera ero bulamu butambula bulungi nnyo so mbabuza ko mwena abatulaba eranga olunako lairo tuzze okweranga tumia ko ne Hajji Haruna mubiru kajifumba mukuyimba neno mumere jenjo geddeko Hajji salamu alaykum wa alaykum salam wa barakatuh Hajji ugambuti ndi bulungi munaye genda jitya so umwe kutwale tya alhamdulillah nze njitwale duko kufa ko bufitu sobedde wiki sigadde Sigademu enako eno yakweera mpere no wiki atafune mweno ngagwe bolifa era enako wayo enna kujanja ulo nabagama nti Allah chini kisibo ya kiramula yakati limulala ya kyesigaliza myezi so Ramadhani mwezi gwanja ulo myezi jakola chi ejiriwo mu mwaka akali ate nawe mu mwezi ukawo enako iyo zake enako okwedda abulula okusaba emikisa Unzo kuba na kuisemba yuko miza la ila tulokadiri. Atenga tini kugama nchoba la ila tulokadiri soka kufuwa mugombo kujia. Soka tichiwa chiro ngebi lebi dala. Sobuli chilechi zemu zine na kwe kumi. Itini za nyo kwe gairira, okusaba, okwebaza, okusadaka. Sadake yo imarawo ejiji. Oba imarawo ensobizo. Nwe tukuza. Netukuza ne Mario chejizo bagamba. Kisibo toina buzubo kisanze mu alusa zineziruma abantu. Zizere okujja kusaba musamba. Ezo musamba ezo. Aba na buladi wachikubye. Aza alhamdulillah nina alusa ngo muntu. Na yesi manye lwachi wentu kam kisibo alusa zigenda. No siba bulungi. Nisiba bulungi alenga ne dako emirundi egisinga sijiria. Naye siba bulungi nempuyanga n'emirembe naye zinena kwendala zindi yali oginukulo ibiketo wanowakuocha so alhamdulillah
buli kisibo nkisiba sosa na mwade. Kale zempera ze kisibo ezo with just akirize ekisibo kyaffe. Hajji ku mulamwa gwe nyini nyini. Ensonga zino nga zitambula eza golden. Tetuyinza kubusa maaso. Kuba generali njagala ntwogere ne ku music ono waffe gwe bagamba wa band mu maaso awo. Tutandike ne kojja waffe. Omusajja Mesach Semakula yatuuse n'agamba nti ekiwandiiko kikyo akwataganye ne balooya be golden eyongereyo mu maaso n'emirimu gyayo naye kaakola ebibye mu kaseera kano. Nze Mesach ku ssaawa eno kojja wange si ku ssaawa eno nti kojja wange wabula kojja wange ebyaddala si byakugamba nti obaki naye omuntu naddala ng'akuze teyetaaga kutegeererwa nnyo ng'akuze naye alina okufunayoko ku budde ne yeetegeera kubanga wali emyaka egy'obuto abadde saddaaka eri abalala eri famire ye nekyotegeeza mu kutegeerera kuba tumanyi nti abadde direkta mu kibiina tegeeza yategeerera anti ekigamba nti ku ssaawa eno nze byombuuza nyinza obuteewaayo bimutegeerera naye njagenda n'ekyo olw'ekiwandiiko kye yakoze ki okusalawo kwe so abanfunye obubyansonyiwe naye nga nze kye ŋŋamba eggwanga omuntu waliwo w'atuuka obudde neyeefiiringa nga ye ku ssaawa eno teyeefiiringa bulungi Semakula mulwadde alusa gye ziri ewaffe mu kika sukaali gyali ewaffe mu kika ng'ewamwe gyawaaliyo puresure gyeri kati Semakula yalwala dda sukaali Semakula yalwala dda puresure ate ng'ebintu byaffe ebyendongo bya puresure enkuba oyinza okuteeka ekivulu n'okiteekamu obukadde ng'asatu enkuba nejja n'etonnya n'okiteekamu obukadde ng'asatu DPC najja naggalawo notaddemu obukadde ng'asatu abayimbi ne batajja ne bakuba ebyuma so bintu bya puresure puresure eyo ogitwala paka mu grade 4 n'obeera ng'okatonda akuyambye o maintenance tofunye puresure tofunye sukaali tofunye biki webaza kitegedde kakati awo ewali obuzibu Semakula akizudde bukyali nti puresure ye tenawakuba y'amaanyi ne sukaali ye olwedde amutawanya agenzeko mu America eyo akoze atya puresure alinya ezo ndwadde ziri sensitive nti puresure alinyisa sukaali alinyisa ki puresure so Hajji tulitadde nnyo ku ndwadde ezo wammanga naddala puresure tugambe nti ekibiina ekibadde kituuse wano kibadde kyakulwaza abantu puresure era puresure zibaddemu kubanga byakulanga yayinawo ku nnyimba tetunaba kuleeta nnyimba ndala abalala ku ssaawa eno yajja okubeera akalogoyi ate nga buli omu gamba buli omu bannabitone ffe tebatutegeerera sobola okubaawo nga bakubye maniyu omupiira ne kiŋŋaana okukola nga kyekyo kyampulira ennyimba oyimba zizo talenti yo yes bannabitone tebafugika naye waaba avuddeyo n'akiraba nga kimuyamba agende n'ekyo tewali problem ate sitagaddewo music nti agaddewo music abayimbi bakyajja tulina ba followers baffe abaana abatu ganga yo gamba nti nze Hajji Haruna namulaba ng'atandika paka ne watuuse neegomanya ebintu bya Hajji Haruna nga ne lwempasiza ayagala nayawase okitegedde kati abo bakyaliyo emabega batannavaayo omuntu okuviirayo wano mu kibiina kino ku ssaawa eyo nga alina emyaka eyo grade 4 kyamaanyi nnyo kubanga bakoze waayise abaleseewo mukululo fuba nyolekengawo mukululo nga newovaayo tivi zivaayo ne rediyo nezikwogerako n'okuvaayo nga tejja kwogerako awo weekaabireko bwekaabizi so akati Semakula ekigambo kye musuulamu okuvaamu kya kuinspiringa baana baki abapya obazaamu amaanyi musegedde abagambye mukole bwe muti ajja kujjanga era musaba agende nga mu golden atendeka abaana abo bakoze ki bebaleese
Yeje ko pressure yoba director na ingo muntu ayagaliza. Asola nokufuka omukozi ato omukozi. Mu golden. Yes. Asola okufuka omukozi oba nze musaba afuka omukozi. Na oba ayo shows ezizo kutendeka abana. Abana balanze kumanyige oba ku mugongo gwe kubeka abayitira ko kuliachi ku ntuyo ze. Baba de bazili yako bayira fe na twali products ze. Shitegede. Baste shaba ni amori ni mwana mwaita moye twaita ko moye aje obudde buno anche gamba mami ni sachi wasalide gamba ntine wasalide watuse kwaya ina music tero mwana na tukokole chibina atene mbiranga oli director gwe yamuleta nga na director aho bu koze sebo ati katutunulira ebyafayo no mukuru okusigala ogwe chibina ne erinyanga dio go ina music chibina chireke chigende Neo mukululo gwa music guleke gubeyo. Ekibina kyo niwe kigenda. Niwe kigenda. Kubanga ze na gwa whenever mo Eagles production nakola cream production. Yes. Ashitegede wenakola cream production nji wumuza sigadeo music. Abalai bana aleta tayiga ne baleta Amanda's production, Rumonde production ngaba ibyo balira bajja. Haji tutunulire ko kokale kuba director abali nga basigadde. Kati kigenda kuba kityagwe kati ngazi za laba music. Azalondo labi nebintu byo kugatte ndonge no kunganya banone mukole ekibina bandi netambula. Tebabadde na music tuchogeddeko abadde na music abaleseewo waliwe embera omuyaga gwo byobufuzi kyekiddako. Baleme gatta bintu bingi mukimu akokaba katogo. Bodgatte byobufuzi ne music oluboko za katogo mazobo mazo kufuna katogo era mune me chief ganga mu chizam politics kine chintu chabwa music oshegede golden band si industry ne music industry oshegede nti nze chenge ndooza kusawe ne chandi bade chikolebwa Mayinja gene maso nokuleta okurukurutinga abachi abayimbi gente kateka bizibadde mali kateka bizibadde bano nye kulera anti kale ne baba batano nga bali musema kula chakola baba sigazi abayimbi bafune baba nonye yes kubanga kuimete ku okuimete ku mawali wano yalese simaya lusuku za cement simaya ichenjiringa ndabirwamu baba yimbi bajja bwo lusuku za cement simaya matoke mawate oyo ne jali bamukwa ate bamuteeka eyo ushegede oli abana ye Mayinja ne Catherine baina experience mu music bachemanyi bamanyi nti abana je bali ne haji waliwo ne kyakye bayita okulumirirwa mu mbeera nga tumanyi nti kale Catherine center zina Mayinja center zina ne misa ki asigadde nga n'ebyuma gye bali babiwambidde yateeka mu sente ze kiri mu baluwa empandiike akasente olwo obatumi bakole naye kati ani anateeka mu kubabiri bonna bayina sente Mayinja mugaga ne kake mugaga wamisa kyabadde yabeera nga beteeka kakati omwana wa fusula kumalaalo Ngobati bajja kudamu kuli. Emere we gwawo. Interestwanti oze kwe chande mwe weddewo. Ngogenda kupaka lasting olya. Nakati nabo bakirabye nti abadde atekamu agenze. Nabo bakyambali bakiwulire. Ebintu bino birungi nnyo. Bikuwa ffe tuyigiddemu ebintu bingi. Bw'okwata we gwatuka kati nze okubeera nga nsobola okuzaawo ekibiina. Bwe nkwata cream nga njala gizaawo. Gwe yefula ayagala okubeera nti oli director. Oyina okubeera nga oleeta emitwalo miliyoni 10 n'endeeta 10 oyina aleeta 10. Awo enkuba eyo tuba tujja gyeraliikira kye kimu. Nga buli omu contribution ye yenkanankana. Weebale nnyo. Era oyo tajja kwebaka kubanga ayinayo 10 lye waliri yakola ki? Yateekamu ayagala liveeyo. Haji ekyo kibangawo mu byafaayo by'ebibiina. Kati kakati ensonga lwaki ffe ababikola tunyigirizibwa. Kufena abaawo oli ne yeebaka olw'okuba tayeewulira bulungi. Ate nze nezya ne nkola ng'ate nina kanula mbadde na ku kitanda. Oli tayeewulira bulungi naye nze ekyamazima mbadde mulwadde. Nga ne kanula oziraba nezya ne nnyimba. Eyo saddaaka gye gambye. Nsegedde? Arugasawa ya saddaaka abantu kwe saddaaka. Weewaayo okola na bidii. Ah! Haji.
ye music wa fe kati wa band paka tutunulire ebibina bize bize bimeruka kino kiva mu kino kino kiva mu kino kino kiva mu kino eyafe golden ebadde kya kutte emijiji omujiji gonange kya bwina ne message watu kidoke bade ina banyimbi wame golden oba domanyi yo golden yakati it went with no performance at Semakula, Omo, Ronald Mayinja, Babi, Kathani Kusasira, Vasatu, Umami Seruka, Bana, Tuba Demon, I don't know which in it. I'm saying Badem. I'm going to cream. Stasia Badem, Stasia, your farm. David, you tell about them. Camilioni? Ah, Leon Island. Leon Island. She is anti golden sea music. To get to your music. To your music, what would you say? No. Industry, you know, industry, nene nyoku singa ku golden. Golden chibina bubina chono gatanti. Osobola no kuata, yogo, ye chibina chayari koso bubi. Nze bade sija musemba. Nga agambye nti nzigadde wo. Okuyimba. Golden. Okujigala yonna. Aye, nti njigadde. Nindi ajivudemu. Agenze na byuma. Hajji. Chinitifana nangu okugalawo. Nedaba. Nguwa ina music. Golden. Kote ya kamu. Ndiko TV. Oite gira Hajji. Nguwa ina music. Wanojira ganti wabuziwe wajyo wa sende wabu mago wa tekamu. Nguwe gubata gama nti kuchupa sima nyanga ya abufuzi. Obato jigade. Tajigade. Ebyuma ya bitote. Ebyuma sawe ino bimekonoje. Orenso nganti ya kula compensation ya milioni kumi nebili. Ni oli wataku manya manyigo atolusi nawa ogende yo jakola chi jakutegerera ne wewe ura kakati ate kusawe no kwate bisubi chiba chibi okwata ku bisubi mubudde buno ngatoli eddala muntu abamuko chibango kubango kuba mukazi omuga agende wa mwembwa gwegende wa mwegende wa mwe na ye wo chisiri samo week yenga sigala akola byayino kola na agende nkira nga tewa mugaye tigende wa mochi wanchi kulumanyo so eh chiruma so akati ye music sawe eno nze nchale medde kuchiri echo bulwadde basimo gundi kubanga nze sija kusigaza abana basimo kulanga afudde ngatege datechi go bagamye nti protector ekuyisawo bulunji gwengo ganti a ate waliwe wasinga ajo ina pressure yenja bulujola ngatufudde kuyo mukuru Negwina pressure you have and was a chivina chichi, but did you say, oh, yet there are Mammy Semakula? Aunt is the Chenko Gambans in China. Mundongo Muno, no moim, be that sort of tagalaganti, you my young. Erechinzo Kubanga, Chibatawanya, Tibari City, say, Bagalabin, you might be very you. Eh, no, the winning it up. Omudongo to sort of gambanti, you my young. Emoto kayangi. Ako kayangi tebaka agala. Okay. Baze nakola ko cream production. Nyembe lange emoto kayangi. Basi. Kanta yangi. Kole ya gundi. Yuma bia stage yangi. Ne stage yangi. Kishite gede? Mbidaba. Lakati inga. Betukola. Olinga koze inga inoru nakulwe. Nakunganyo bukade butano. Yekanga asigazo bukadde bubiri. Ngobusa tombo tutte. Akozo butano. Otwala ko busatu. Lwaki otwala obusatu? Olwe bikozesebwa. Kubanga kino kyoyita bandi. Ekikola bandi ye base tamuza bakozi. Ye gundi tam ebyuma ebitukola drive. Kante tamuza ebyuma ba drive. Stage. Emoto ketamuza stage ne ebyuma. Oshegede. Ebikola bandi. Kakati yao, webatagala kuulira. Bate mangante vya basi, vya gundi. Atenga ni wanu, wangati babi, mga sinze sibi yangu. Kwa binu kusasuluwa.
Vanga basi ya abana agenda wali mpaka jayo basi tuika abana mgeni tukore. Eya eyo pressure mbana juu nya ekibiina. Ekyokubeera kati munaku nkulu mutuka kunaku enkulu nga Easter size gundi bichi nga bagamba nti basi ate kati ya mitwala asatu olunaku. So wano ndeka kuchi nze ndeka jireka 15 je najuwa olw'ekibiina nti chaffe. Okay, so gobo watema atema. Sababu mu kibatayagala wulira. Kibatayagala. Nye milioni za 5 zindekere. Zindekere. Bomubali. Bomubali. Ni mipira ndo zanejina gwako nga tukola chinga teka ko luyimba. Nga kumkulole teka mu luyimba ngitambula. So ko muri ko kintu kino che bibina. Chine ngereje chiyambiemo na dera mu mbere no je tugamba anti music wa bandi. Okubira mu bibina chiyamba. Obane bichitaba. Chiyamba okwegata gemanyi. Audience, kati nze nina waka bafans bange, niyo gataka wa Lutaro, niyo gataka wa Semakula, niyo gataka wa Palaso, niyo gataka wa Nabosa. Walaba ngufuna abantu mutwalo. Kati abo, bwe bati abo. Atene kucho, nekusawe, tuina kitu cha kunyo la kubanafe. Jabagizi wa Palaso, baso ulo kunji gakolo, nebanyumiru wanga sina, ngatana imba. Nibabela wana uri nyimba zangi. Ya, eyo, no, oh, yo, yo, okay. Sijukila ne igozi. Ekitoke kyaba tambuzawe banga nga igoze genda yona nenga aljaruna kitoke ngakisakata gundi na jama injja no liimba na ye kugamba okwega to era dabaga manga tugenda mba mayinja yes musaji achali wa amani nayo bakase bona ba amani nenga twayimbira ngedda nga tutandika tuyimbira abantu betalese ustegede golimpa mayinja yali empaji ni wasema kula ngafe matavi. Omuntu ogutaliko matavi baguita batya. Okugwaita matya. Kuba no. Kuba ebanduli. Ezo kubenduli. So ba wa amanyi nga olimba amanyi. Ustegede. Golden yenduli. Ati amatavi. Amatavi yesemakula Mayinja Catherine Nabalala. Kati etabi elimu elivaako olumuti kuba kujja kubaira anti ki eba ajja kufuuka nduli kitegeeza kukyali muti yes. Kati esawo muti kutulaga ebibala yes kati gwejja wakantu kali geta yokakoleso walioka be wali lusuku lwa seminti nga badai hajo inachi kuchali mukutuma kye baita lusozi gambalaga barenewe kuri muyo kati wajumuza najumuza ebigendererwa ki ndi munteka teka zange Netekera. Era n'abantu se okujireta nja kubabuulira. Nekusawa eno teriwo. Era omuyimbi ayimbira mu batalo. Omuyimbi ali wadembe. Cream production si kamera. Genda. Iyo address. Abantu oyisobola abantu banange kibanga mu Cream production ni bachitwali nti nyumba ya bupangisa. Bonsanga wano omwezi guno nyesa suga na sudena. Ejidako onyizo kunsanga ensanji. Nani muyamukaga. Era mungansa sura chi manthere. So bachitwali ndi cream production nyumba ya muzigo. Bojipangisa no mara no vao no dawalala. Kale kino che kubira weka. Sawe. Si che kubira nzeka. Nawe tujirimu. Nange nchajirese. Aja ate kujia soboka. Nawe watuka noto kumeza kurimu nawe nojibawo. Nange nenji katechari yao. Paka unajitulogo zako, ojisipulewe. Nyate danze kurimu. Yeah. Mbanga we nanga ni ngama ntaji Haruna. Soro kufuna Misachi. Soro kufuna Mayinja. Soro kufuna Catherine. Ni ngama cream production. Ewele kedu wako. Naba yu. Niyo kubwa bintu byange. Banze cream. Kitegede. Nze. Haji katumaliza kuba yimbi bonabe waleta. Omuyimbi yalinganga chaliwo yekemisera. Sera nga yagenda dda. Ngamba. Azini abachiyaraga nti bali active. Abayimbi nga bonaba amanyi. Bamugema bamanyi. Bameribata bonaba amanyi. Abayimbi bamanyi. Ibisaka nakubadda keyo bali bulungi bali happy bakola sent tumaina tabu abana babe libobe gatta
Abani? Mary Button, a chemist, a vassal. Why not taboo? That's in Yagala. The Yala Yamani Gangi, we're getting a Galavica. Ndimun to Ayagaliza. We're an Achikuranga and Yagaliza. Katuba Benanga Bakola, Bakola Kumikoro, Basanga, by the way. Shows him everybody. Yes, that shows. You try him your front page. Why are you about to lansing at Bunako everybody? You know, by him, Bannet, Nin, and Papa. Yes. So, Gabega say, Savin over Yambotia. Tabarina, so we don't buy in any of you. Tabarina, very happy. Tabar complaining. But you okay? But you okay? Okay, Chirunji Nietzsche. Hajji knows I get up one and Tera one. Abantu luza naye mudobozi yo bategeze ndi H&M jeri bananye me nabagize bafe mwe bale kuwagira music wa fe music wa Uganda abayimbi abajjabo namba tekekeri so joji aweta zo kuwabula tubawule tubawabule mangunga tabannabwe ngatabannabwe ngatabannawe ebuka fe tuli chakulabike tuli chakulabira keri bana mwe tine music wobera nga oli muyimbi okukulu kuno tokuleto gombito gatwalira mu music wabula abera yona chi okulala kuleke mabiganga teko kwa mmere boxa weno ya address tuko ya bayimbi abera bera wantu bava aonga siwa kati nze wantu sola kumusanga no lwanirawo nirawe ga matulwana omanya nanyini yakoze chi ya yogedde ne wo sanga ali ku chicken tonight nonga matulwana ari nayi manager kubiramu nawe Eh ne manje na sata so era so rana yo kunkuba. Banga sinze mfuga. So mu creating mweyongere nyo kubiranga mu creating awe emirimu ne chapati efuna. Omutwaro ogugattako olukumi guba gumu lukumi. Mushegede. Akakade kaba kabula ko lukumi tekawera. Mushegede mulekira okuyisa mu abantu amaaso lwe emirimu gye bakola. Mushegede toja jinga muntu lwa nyambala nta ina magezi. Ebintu ebwe bityo. Amanya galime babuza. Fetuko za amanya tugalinira batumanyi. N'abantu batuulira. Segera. Ne batwenyumiriza mu nnyo simanyi lwaki abayimbi balowooza nti abayimbi bategeera nnyo. Okusinga abantu ba bulijjo. Ate nga tufa baleeta ssente. Yes, kakati gwe omuyimbi. Leka kudira linnya eryo olina akanya ako k'olina okkakuba abalala. Kubanga be bakuwanika ate be bakusuula. Gomuimbi omuto, obugumiikiriza kikulu. Gumiikiriza. Ffe twava mu byuma ne tufuka ba director. Twekozesa. Naye nga mu kusula byuma kusula kuziroole ng'empewo etufuuwa. Tukunganya waya ng'enkuba yatonnye baseruga bayimbe. Kitegedde. Kati ebyo byonna tubimanyi. Nze nti obwavu. Nti obwavu. Nti obwavu. Gwabaya sabodo kuyamba kumuyimbi muyambe ko to creating a ombera ya buchayi abasobya mbasonywe kitegede abasobya mbasonywe kubensite komirero oneta gankwetaga so nduwe bitye mu tutambulide okubira ange nsitu jifuna mbagambye tere yagala kuba mbina ya batikolo buyu atetero kubaba bi envidi enziru gavuze zikoya chi enjeru Bruwe wayo, chiba cha kabinyo, wewe yonga ngata nakola. Bulirucha wewe yonga ngata nakola. Kustegi, toku wa mumani. Sete siza anchanga bosubira. Tuchiwo budde. No kusevinga, wala mchikuru. Nyezo bagamba kusawe. Kato nakotu kogiri, mwemuwa musevinga, muri inda nyingi za mzindo, oba musevinga nusu kunusu. Anjele nusu kunusu yekolo mzindo. Chitegeza wa sevingene nusu kunusu, esoro kutu samo bilioni. Zabane ma indi vizini, entono yuzija mituwale vili etano, tuliendi yenga we tulinda asa tuwa atano gajiru mkwa. Bwe ulamu. Na kula ganyi sisa kakina kujadi. Gwata anu kagambye gadi. Tambulia musubi haji. Tambulia musubi. Ilongu kubye show ano. Ne weekend ye jie. Subi danga boteleka. Subi danga boteleka. Na yuzi mani ziwe la. Zuzo ya gala. Kugata gata. Sende kugata. Chukumi kuchukumi. Webitio. Nzekati mbali la mchapati.
Waluwe ya ngambi, umuruwana ya ngambi, nambaze business, na ngandi za gama. Gubama tonosiga kora. Andi kungano ngafuna ke, ngafuna ko gumubili. Gumubili? Yes. Tuwa sisi wa antono nyo. Nyo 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 nyo. Ninebi ntubi njigizi demu COVID muno, by the way, bade lesson ya mani. Ntu inkole demu ili ntubi nji. Olicha atasubira. Gwakari mwaka tono konyoma. Kikagagawa za kulina anye. Yes. Jemirembe jino. Jemirembe jino jo ulida. Nuga kupresha ya. Nuga andi. Ntisi uye nabubinga sita ambuza motoka. Nyate mpuri ya uinga savingze. Anti katizen savinga. Isu uloku mvuze moroka emyo ni chikumi. Pressure yo. Yes. Whatever operation to cut campaign. Birunji nye bigambo kuviwa Hajji Haruna mubiru. Misana gari ugo tuwae tunyumi ya muko na ye. Manyoli suwe tunyumi ya tugazi ya muko Hajji. Ne bafuna nebi okuyiga. Wakati mumbera. Nti macha zibabira bagaro uri lecho chibagaro uri la. Kale mwebafuni ya nebi okuyiga. Tuwae na Hajji Haruna. Mumbera ya saumu. Na yo kogira kunsonga kawe zitambula. Msajja abaddewo. Elindrazabi laba. Aso chibade chankizo nyo bachibade chikulu nyo kula bantia yetu na kudobo zile kuchone chigena mmaso. Mubi uri de, tuja kwa hatu yongira ko. Kale zeru ja, tuja kwa hatu kwa atagana ate mprogramu inadako. H&M, chechifo ino kufune mmele. Amanya gange nze nsuga Mustafa, nkola ni Alihira Holdings. Era ndo za abantu abaziba tukubira. Bage ndola banga nze ye njini, kubala mu video, ate nze kubala vye kuchi. Ku site yabwe abayodigesta kila bisenti kati abantu batandise okukiriza nti gwe mulembo guliko kitufu kuba okusokera ddala omuna Uganda yali amanyi nti yabo bokka abayina enzije nfunda kwa wetu zetu ogerako nga ddala bila ddala nyumba eri wano naye nga tetulina kabuyonjo wetu giteeka ku mulundi guno apartment season zira bikanga zina space nene nnyo naye nabo basaze okukozesa nkole eno basaze okukozesa nkole eno lwansonga olw'ebirungi n'emisomo gye tuzze tukola ki tusomesa abantu tutundiye ekinnya mulundi gunengeje mu kikozeemu leero ndaba mwawudde mu biri bibiri saate bulijjo twali tulaba nga ye batadde tanke eno wabbali kwe muteeka amayinja biodigester neri entono kuba kati ndaba mwasemba olutulambulako nga tukola entono ey'abantu 40 eno y'abantu 10 gye tuzze okukola olwaleero. So ekijikoyesa nti no rusi twawudde lwansonga bantu 10 kitegeeza amazzi mangi. Olusi tovola abantu omuntu oli ankubira ne mugambo ogenda giteeka kuki ku nyumba ya kiyamaka, apartments, muzikiti, ekereziya. So oli wambulira ki kwagenda giteeka ne solo determining ne ngamba ontekeo ya bantu 10, ontekeo ya bantu 5, obatekeo ya bantu 4. Soko tulambulie ku migaso nanyini nyumba zino jagendo funa mu biodigest eno jemukoledde kakati nanyini nyumba eno yesimye nnyo lwansonga nti eno biodigester ere migaso jayo ejijirimu jagendo funa ekisoka tagenda kera lina kwagambe nti banange si septic yajudde nti no ajali techi motoka ate chimjia ko sente ngorede yajizimba so biodigester tagenda kera ku machanti ejudde. So na wenchi cho ogo mga sogwe gusinga kubanga erigundi ya fetuwa jikolanga na ate ila still ngejia neyekulia ransonga nti ebeda tuka nejula so tuka nge sigale kulia wadenga ato wajiteka msenteyo nyingi. Chokulala nti bute ye agenda vayo ya compound. Ntino peva zige nda kuveri nguru yo na jemule ngele. Pakeno ama zeda gagenda draining gana agen kuba. Ngagenda mukala akali bale yao nti no byute yoluja egenda vayo bulungi nnyo nwe manjagala simba wo muddo kisoboka aha nobo yagala simba wo muddogo kubanga kati singa owa kamera afa kulaga nti no system ogira nti eri wansi 40 feet kweno levo kutuimiridde aha wansi 40 nga 2 so omuddo kakube guine emirandira gitya guba gujjamira. Yes bananga tetukolera bagagaboka ate era tetukolera tetusijja baita bavu omuntu wa wansi omufuna mpola fenna gye tugwa nange ndi mufuna mpola so sikolera bantu sina kikake ngama mbuno nonkolera baneno abula buli omu era buli omu nga boze bwe tukola ki
bwetukwata. Kati Alhila Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamocha Prince Charles Drive plot 45. Kamocha we wali offices zaffe. Tuine namba za masimu esoka ya Airtel 07017 66992, ne ya MTN 0789224230. Abasinga batumanyira mu bio digester kuba wetuvude nnyo mu kamera, naye nga bakiranti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.